ekirala kendeeza abalabe olina bangi bayinza n'okubanga kwaba abalabe. Omuyimbi Pallaso avuddeyo munnanga ate mu bukkakkamu obubadde munnanga ate obw'ekitalo. Pallaso asabye King Saha okukendeeza munnanga ate abalabe, wabula ng'ali mu kulaga nti ebyo byonna ebigenda mu maaso, obulumbaganyi obwakolebwa ku muyimbi munnanga ate King Saha, omuyimbi Pallaso munnanga ate bingi byayogedde bye ŋŋenda okubeera nga nkuyitiramuko wano, wabula nga ate omuyimbi King Saha avuddeyoko naye munnanga ate, wabula awandiise n'agamba nti nno bannange wenjija okuyimba munnanga ate ku show oluyimba olwa Zaakayo nti weewale empalana mu kifo ky'okuyimba Pallaso temuddamu bannanga ate biyimba, muyimbe Zaakayo. Saagala ate munnanga ate kuteekawo mbeera na muganda wange Pallaso. Omuyimbi King Saha avuddeyoko munnanga ate bw'atyo n'akakasa, so bye ŋŋenda okubeera nga nkuzannyiramuko. Bw'oba wagaanye okuyimbira abantu b'ekigangayizi simanyi kyatuuseewo awo, oba kabenje oba mu mwennyini setup. Ekirala kendeeza abalabe olina bangi bayinza n'okubanga kwaba abalabe bo kuliko eyakusindikidde abantu abakozeeko obulabe, siri sure kikiri awo, nekendeeza abalabe oli alabye opportunity mbutuyomba nenze siri physical naawe bro, I don't have an issue. Bw'oba atuuse ekigangayizi n'osalawo obutayimbira abantu gwe n'okyesalirawo nga gwe n'ogamba nti nja kubaddira ebyange mbayimbire ku 50,000 nga that was the motive, that's okay. Naye tolina kutrampolingira ku linnya lyange kuddayo kuyimba kigangayizi. Era abantu b'ekigangayizi mwonna abaagala okuddayo mumuwagire, mugende mumuwagire, ne tokozesa linnya lyange. Your music is enough. You don't need to destroy me to live. You are creating. Avuddeyo naye ku mulundi guno abadde mukkakkamu era nga message ye gy'abadde ayogera, Pallaso agambye kyandibanga labika ndowooza omuyimbi King Saha alina labika ndowooza abalabe bangi, era ng'omuyimbi Pallaso ng'agamba nti nno mbadde nsaba King Saha oleme munnanga ate kukozesa linnya lyange. Bino byonna bibadde biti omuyimbi King Saha avuddeyo n'agamba nti nno munnanga ate abawagizi bange abalungi okukamalako obumazi wembeera ku show nga ndi mu kupafominga oluyimba olwa Zaakayo nti weewale empalana Zaakayo, kyokka abantu bo baleka ekyokuyimba munnanga ate Zaakayo ate ne bayimbamu munnanga ate Pallaso. Oh my God. Wabula akatambi kano nga bwogezako munnanga ate okalaba, nga bwogezako okulaba, so awo yabadde munnanga ate wali Bugiri, naye muganda wange yabadde ali mu kuyimba oluyimba Zaakayo, naye mu kifo abantu ekyokugamba nti nno Zaakayo ate bayimbyengamu munnanga ate Pallaso. So King Saha bw'atyo munnanga ate bw'avuddeyo munnanga ate mu butongole n'agamba nti nno nedda munnange temuddamu munnanga ate yimba linnya lya muganda wange Pallaso. Kino nno kiraze kw'ossa ate n'okuwa munnanga ate essuubi wakati wa Pallaso kw'ossa ate n'omuyimbi King Saha abawagizi baabwe, nga kiraga nti nno wandibaawo munnanga ate okubeera fayini oluvannyuma lwa King Saha okukola munnanga ate posti n'agamba nti nno munnanga ate temuteekawo mbeera eri muganda wange munnanga ate Pallaso, so nga ate ne Pallaso avuddeyo n'agamba nti nno nedda kyandiba ndowooza omuyimbi King Saha alina munnanga ate abalabe abalala, naye nga bo bali mu kwerimbika awo nga balaga nti nno waliwo munnanga ate olutalo olugenda mu maaso wakati wa Pallaso kw'ossa ate n'omuyimbi King Saha nga we biragibwa munnanga ate wano ku social media. So bibyo munnanga ate nga we bikyatambula esayidi eyo, era nga n'omuyimbi Pallaso ku sayidi y'emu avuddeyo n'ayirizinga oluyimba nti
I forgive you. I forgive you. Nze nkusonyiwa ne nkwesonyiwa. Akatambi kano koogezaako okulaba Pallaso abadde munnange ng'ali mu kkoona mukko buddansi bwe, era nga bwogezaako munnange ate okulaba mu challenge gy'atadde munnange ate ku TikTok ye muyimbi nno munnange ate Pallaso, era nga byebyo ebibadde bikyagenda mu maaso. Ky'olina okukola kusigala nga weekuumidde ku Jaminati Yugi, naye ng'okoze ekintu kimu kyokka nga osubscribinze, ebisigadde byonna tujja kubeera nga tukuwa update kasita obeera ng'osubscribinze.